Abwechtyo natenkubuza ko wasizotya omulunje ampuliriza wano ku PROJOURN Media TV wotusanga nyongero kugamba nti gweye kumide e Dubai kata Saudi Arabia Omani yonejo sinziro gena maso nokutuuliriza mikwano jange abalunje mbabuza ko mwe balegena maso nokulaika nti muche kumide ku PROJOURN Media TV kubanga ebirunji byo tuina bingi nyongero kukakasa atera okugamba nti omukulembeze wegwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhabura avuddeyo bwatyo nategeza na gamba nti tagenda kuwagira kino abaka ba parliament kye bavuddeyo ne bategeza ne bagamba nti bagenda kuba natera bayisa eteeka eryokulabika nti bo bennyini be balina okulabika nga abalonda president w'eggwanga avuddeyo nategeza ngali mu interview ne New Vision ngabogerako bamubuza ku bibuzo ebyenjawulo agenze maso nategeza nti kino ekintu tekijja kulabika nga kigenda maso n'okukkirizibwa kubanga Ababaka ba parliament bajja kuba natera batumbula obuli bwenguzi mu ggwanga lyattu Uganda. Bwati bagende maso n'abategeza n'abagamba nti ekintu ky'okulabika nga bagenda maso n'okuteesa ku nkola ey'okulabika nga natera bagenda maso n'okulonda president w'eggwanga sinungi n'omulundi n'ogumo nakatono kinajjukirwa nti nga nkuzizaayo ko emabega katono omwaka 2021 nga tunatera ogukuba oluko mu mutwe ababaka ba parliament bava yo ku nsonga zino ne bagamba ntino omukulembeze w'eggwanga alina kulabikanga natera alondebwa ababaka ba parliament ekiteso kino kibadde kigenda maso n'okulabikanga natera kikya proposing wabu proposing watebana kulabikanga natera bakisa mu nkola ye president w'eggwanga mwena gomanyi obulungi amanyikiddwa nga Tibuhabura avudiyo nategeza na gamba nti nedda tebajja kukkiriza nkola eno kubanga bajja kuba natera batumbula obuli bwenguzi sako n'obuli yake mu ggwanga lya Uganda bwatyo nabategeza nabagamba nti ye tagenda kukkiriziganya nankola eno njagala kutegeza gwe ampuliriza omulungi gwe ensonga eno ojogera ko kigwe nga gwe kicho inzoge na maso n'okulabika nti otesa ku nsonga eno bako kyoyogera gwoloza omukulembeze w'eggwanga okuvaayo nayogera kino kyagamba nti tagenda kukkiriziganya n'abaka ba parliament kulabikanga nate balonda president w'eggwanga nga abantu abanna Uganda tebakyetaniddemu oba tebakyetaddemu mulowooza nti kyandibadde kirungi agende maso n'okulabika nti atesa abwatyo oba kyandibadde kitya nja okutegeeza nti osobogenda maso awo wansi no commentinga oba no likinga nobako ensonga zotesa ku nsonga eno y'omukulembeze w'eggwanga agambye nti nedda tagenda kukkiriziganya na nsonga eno yabaka ba parliament okulabika nti bokka bebetanira mu kulonda omukulembeze w'eggwanga ng'abantu webali n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera emawulire gaffe amatosanye kugasibwa wekumire ku PROJOURN Media TV ebirungi bingi tukyaleeta tuleeta ebirungi bingi nnyo tosanye kubisibwa wewungulemu katono ogende ku projournmedia.com wali amawulire amalunje ag entertainment sako na gaga sports ejoboga sanga tovao.